aba Kristu ba St. Andrew Kaggwa endeje nabo enkoko baji kutemumwa okwetaba mu kusaba kwa mazukira ga Yesu Kristu. Bano wedda basaba eno bwe bakolobye nyimba ezisusuta Kristu. Akulembeddemu ekitambiro kya misa eranga yakulira ekigo kya Bikira Maria ekyabajulize endeje Father Joseph Luyombya abakristu abasabye okukomya okuba n'emitima egitaagaliza eri bannaabwe. Kisibo bulijjo tuwabuddenga ffe abakkiriza bwe butuyamba okweddamu ne tuddamu ne twetunulamu ate bwe butuuka mu budde buno obw'amazuukira liba tumaze okwetunulamu mitima gyaffe. Netusawo netugamba nti katuzuukire ne Kristu. Tufe ebitagenda bulungi na bulamu bwaffe nga bwe ngambye abakristu ne ngamba nti abalina obusajja ku mitima, abalina ebitutawaanya, famire ebizibu byonna bye tulina, abantu tebakyayagala kubuuza bannaabwe, abantu tebakyayagala kwawogera na bannaabwe, abantu bafunye entondo, obuggya, ebintu ebyo byonna byonna ebyo ebitagenda wamu nakukkiriza. Ffenna omukama olwa abatuyita nti tufe mu bintu ebyo. Okusinziira ku Father Joseph, abantu bangi baweddemu essuubi naddala olw'obwavu obweyongedde okubagoya nga kino kiva ku bbula ly'emirimu n'ebirala, wabula singa beekwata Kristu baakubivuunuka. Tweraliikirira mu bingi, tweraliikirira ebigenda mu maaso mu bulamu bwaffe, tweraliikirira abavubuka, beeraliikirira emirimu, abantu abalala beeraliikirira obulwadde, abantu abeeraliikirira n'obukadde, abantu abeeraliikirira nti ndi mukaddiwa naye omukama nkozeewo ki, ate ne tweraliikirira n'ekisembayo mpozi okufa. Naye nga byonna ebyo tubyeraliikirira tubalwali okuzuukira kuno okutuwa essuubi nti Kristu ono omuzuuke atuzaamu obulamu. Abooluganda abaagalwa, tuddemu essuubi, tokkirizanga ssuubi kufaako. Buli bw'obonaabona mu bulamu bw'ensi eno, manya nti okubonaabona tulina okubuyitamu. Ebizibu tulina okubiraba, naye ebizibu tebisibi ebirina ansa esembayo. Ebyo byonna nga tumaze okubiyitamu tujja kuwangula. Byonna byonna bikolera ku nsi kuno tujja kubireka ku nsi kuno, naye ekikulu kyetulina okutwala kukkiriza. Bw'atyo awanjagidde Kristu akke mu bantu abasangula amaziga ge balina olw'ebibasuza nga bakukunadde nga lumonde mu kikata, n'erinnya lye eryongere okugulumizibwa. Era kye nsaba Omukama atuyambe ffenna nga tufuuka abantu abazuukidde atuwa obulamu obuggya, ate n'emirimu gyaffe gyonna gyetukola n'ebyetaago byaffe byonna bizuukirire wamu, wa buli kimu Omukama obulamu bwe bukizuukiza ekidda buggya. Era Omukama kye nsaba ekyo nti atuzuukize ffenna tudde buggya. Father Joseph akwasizza ssaabafumbo w'ekereziya Stanasius Niwebyona ne mukyala we Jenny Kebirungi ebbaluwa ebayozayoza okunywerera mu bufumbo bwabwe okumala emyaka 25 ng'eno yabaweereddwa Papa Francis. Abaagalana ababiri bano batubulidde ebibayambye okukuuma obufumbo bwabwe wakati mu bizze bibasoomooza. Nandibadde mbawa amagezi gezaako okulaba nti emitendera gyonna egy'obufumbo bagikola. Omu akuuma ekitiibwa kya munne, kati bw'ogezaako okukuuma ekitiibwa kya munno kikuleetera kubeera nti obufumbo bwamwe buwangaala. Kwekuumira muri Katonda, waloweterema Katonda, oba omwewadde. N'ekirala kumanya muno kyayagala n'ekyatayagala. Mugamba yagala kimu, tayagala nkole kimu, bwe nkikola tujja kumunyiza, bwe nkola kino oluusi tumusanyusa. Abamu ku bakristu abeetabye mu kusaba kuno nabo balina entanda gye basibidde bannaabwe. Obubaka bwe tusibirira ebyo ne bayigiriziddwa mu budde obw'ekisiibo, ebikolwa ebirungi, okuwulyanya ekigambo kya Katonda, okukola obusamaliya n'egyo emize gyonna gye twerekereza, tugikyayire ddala tubeere abakristu abalungi. Paul Mugaba, Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.